nyonge dokula musako nyo mukwano gwange gwe yewaddeyo nokiriza okulaba nti okyatambudde wamu n'olutimbe mukwano gwange olwa KSO amakya malungi ag'olunaku olw'e Sunday bwe ntyo ne bwennyongera okuba nti nga kwagaliza nnyo Mukama Katonda agakuteremu omukisa twagadde okuddayo tukulukute tongere okubanga tutunuulira n'okuba tooki mu nsonga nga bwe zifaanana okuvaako munywanyi wange mu bitundu by'eddunia bwe bityo nno ebyenjawulo era nga ne mu kaseera kano atugenda kubanga lwakiri mukwano gwange atwolekera eggwanga erya Ukraine okutunuulira amawulire ge bafaanana okubanga bafunye era nabo ne batuuka okugakkiriza ssaako n'okubanga bagafulumya agalaga ssebo kati akamwenyumwenyu akamaze okubanga katuuse ku matama ga musajja mukulu Zelensky era kati ndowooza bannathan lugobe bagenda kutandika okubanga bakubamu awo n'okuzina ku buzina obw'ekirogologo nga bagamba kiwedde Putin agenda kaba lwaki bano bandibadde batuuka okubanga bazina obuzina obw'ekirogologo era lwaki bandibadde batuuka okugamba nti Putin agenda kukaaba olw'ensonga Russia bwemaze okubanga ekulukusa ennyo bw'etyo n'etuuka okubanga ekola by'ekoze n'ewamba n'etuuka okulaba nti amagye ga Ukraine gasaliddeko mu bitundu eby'e Kharkiv ekigoberedde kankubuulire nti eby'okulwanyisa bya America mu butongole bimaze okubanga bituuka ku butaka mu ggwanga lya Ukraine eby'okulwanyisa ebisookedde ddala okubanga bituuka batubuulidde ebikompola bimaze okubanga bituuka era amagye agamusajja mukulu Zelensky gakubye n'akawulu n'agamba ki kyetwayagaliza embazi Biden atusuulidde kaakati nno batugamba bwe maze okubanga bituuse bulambalamba eri brigade z'eggwanga lya Ukraine batugambye nti those brigades batandise kati okubanga babikozesa okubanga babinyugunya mu matwale g'omusajja ow'eggwanga lya Russia amawulire ge tufuna galaga nti ebyokulwanyisa ebivudde mu America olumaze okutonya mu kibuga Kiev ekikulu eky'eggwanga lya Ukraine abasajja tebazze mu luloddo tebazze mu ebyo mbu ate simanya mpembuzi ndi kuwente batandise kukwata ebyakuweeseemu nga bagamba tubadde twala kasira ddaggwe nga twetaaga okubanga tufuna ebyuma ebinatuyamba okwetakuluzako omusajja omu Russia bwe biba nga bituuse tutandike kati okubanga tubikozesa tunalinda nkeera omusajja atukubye atuggunza atufudde bakagoma kalubendera bw'olinda buke munnange ojja kusanga ebyo byonna byonna byawanguza buvuma ali nno njagala nkujjukize nti okuva mukwano omwezi ogwokuna guli gwe twakuba emabega amagye gano ag'eggwanga lya Ukraine gabaddemu crisis gy'otolabanga naye America Congress bwe yavaayo n'etuuka okubanga eyisa $61 billion mu nsimbi zisobole okubanga zifuna ebyokulwanyisa binagende wa Zelensky abasajja mu Ukraine batandika okubanga bafuna ku ssuubi kakati bafuna ku ssuubi olw'ensonga luli babadde understaffed nnyo babadde ku aba starving of ammunition nga amagye tegawera n'ebyokulwanyisa tebiwera naye abaira ababirina ate ebikompola byo nga tebiwera osobola okuba n'emmundu naye nga toyina masasi osobola okuba ne hawiza naye nga toyina kikompola osobola okuba ne tanka naye ng'ebikompola tanka byeyina okunyugunya nga tobirina kati babadde bayina ebimu ku byuma naye ng'ate mukwano gwange ebikompola ebirina okweyambisa mu byuma babadde batyo nno nga tebabirina kati nno tutegeddeko mukwano gwange nti bano bamaze okubanga kati aba brigade ez'enjawulo ez'amagye ag'eggwanga lya Ukraine basobodde okubanga bafuna ebyuma bino era ne balaga nti essuubi balifunye ery'embeera eya ebadde their weakest egenda kutuuka okubanga bwetyevaawo kati nno ge tufuna galaga nti bano batugambye nti ke tumaze okubanga tufuna bino akadde kati ak'omulasha okutandika okubanga akaaba kamaze okubanga bwe katyo nno kaweze kati nno munnanga abasajja batugamba ebyokulwanyisa nga bitandise okufulunga again n'amateeka nga gamaze okuba nti galeeteddwa ag'okukaka bannansi ba Ukraine okwegatta mu magye basuubira nti ebizibu ebibaddewo byonna bigenda tuuka okubanga bikendeera okusira ku mawulire ge tufuna Ukraine batugamba egezaawo kati okubanga lwakiri yeetereza mpola mpola okulaba nti bino ebyuma byefunye ate balina okubanga babikozesa bulungi era waliwo n'abawadde amagezi mu basajja abatunuulizi b'ebyentalo ng'agamba nti bwe kiba nga America kigitwalidde emyezi kumpi mukaaga eri awo yeenyoolanyoola tubabwe tetubawa tubabwe tetubawa yadde eventually yavuddeyo n'etuuka okubanga ebawa bino bewadde Zelensky ateekeddwa okubanga abikwata bulungi nnyo kubanga omusajja ono okutuuka okuwa approving ebyokulwanyisa bino mulaba olugendo lutambudde emyezi mukaaga bino mumalaga bikusa neibaggwako tomanya
byemunadde mufuna mu America biyinza okutwala ate omwaka omulala nga mulamba. Awo nno kati wetukyatuusa olunaku olwaleero, abasajja batubulidde ab'eggwanga lya Ukraine oluvannyuma nga bamaze okufuna eby'okulwanyisa bino kati ebipya okuva mu ggwanga erya America. Amakanda bagenda kusooka bagasimbe ku bitundu ebyenjawulo bye balaba nga bateekeddwa bijja ku musajja ow'eggwanga lya Russia. Ebitundu gamba nga mukwano gwange ebyekya Savuyari ebyo bamaze okubanga bakasizza nje bagenda okusooka okubanga lwakiri bateekesira babeere nga babidifendinga nnyo kubanga bategedde nga nabyo omusajja ow'eggwanga erya Russia yeetaaga okubanga bw'atyo abizoganyazoganya nnyo. Bagambye bagenda ku reinforce okwongera amaanyi nate mu Ukrainian Army Brigade ziri mu kudifendinga Kalule District. Eno Kalule District eyogerwako mukwano gwange olunaku olwaleero y'emu kweze balowooza ezirina okubanga zikuuma ekibuga Kiev. Waliwo ekibinja eky'enkaaga mu musanvu Mechanized Brigade nga bagamba ezo bwe tumala okubanga tuzireinforcinze bulungi ebisigadde tujja tuuka okubanga byo tubiraba bulabi luvannyuma. Naye kasa tumala okukakasa nti bino eby'okulwanyisa America byetusindikidde bitondawo kati obukuumi ku bibuga ebifaanana okubanga bya muzinze. Ekibinja ekyataano mu mukaaga n'ekyana mu ekimu eziba Mechanized Brigades wamu n'ekibinja ekyokutaano Assault Brigade bino byonna batubulidde n'ogattako ekyenkaaga mu musanvu 67th Mechanized Brigade bamu ku bagenda okusooka okubanga bagabana lwakiri ku byoku kulwanyisa bino abasajja bakulu bye balowooza nti America k'ebituwadde ebintu biteekeddwa okubanga bwe bityo nno bikyukira ddala. Kale nno omulimu ogwo nga gukyatambudde bwe gutyo bano bagambye tuyina nate ssuubi kubanga America ebakakasizza nti bwe kibanga sabbiiti eno eweddeko ng'ebyuma bitandise okuyiika ne bitandika n'okukola omulimu babakakasizza nti ate ne sabbiiti ejja egenda kutandikira mu byuma okwongera okubanga biyiika mu ggwanga lya Ukraine olyoka olabe kye bayita Difference wakati mu ddwaniro nga tulaba omusajja ow'eggwanga lya Ukraine afuna embavu ezigenda okutwalaganya omusajja ow'eggwanga erya Russia. Emabega eyo Ukraine egamba fe tubadde boolaba nga tubonaabona ne few anti-tank missiles and artillery shells naye kati mweno package America gyetusindikidde batuteereddemu ssebo ebikompola ebikuba zitanka batuteereddemu ebikompola ebikuba ebintu ebyenjawulo nga n'olwekyo tulina essuubi ddene nnyo nti omusajja ow'eggwanga erya Russia amaziga agenda kutandika okubanga akulukusa ate nga gajjulujjulu. Awo nno omusajja mukulu Zelensky wayongedde okubanga mukwano gwange yeesabbalazza nnyo ng'omuntu. Kale nno mwene embeera abasajja bakulu batugamba nti luli Russia ebadde etukiza nnyo ensomeka nga Russia weekanyugira ebikompola 10 fe tubadde tukanyugawo ebikompola 12 ekikulaga nti tubadde mu mbeera nzibu nnyo ng'omurasha bw'atunyugunyamu ebikompola 10 fe tuyina mbavu kumuddiza ebikompola 12 naye kati wano tugenda kulaba priority ng'etondeddwawo byakanyuga bye tukanyuga yadde tewerabira bamulabudde tosabbalala nnyo kubanga ebyo ebinaakuggwako okuddamu funa eby'okulwanyisa okuva eri America kiyinza okutwalira obudde. So kati omugagga ali awo agamba nti abasajja abarasha kaaweddemu dda okyali ku lutimbe olwa KSO.